mu bimu ebitalindizibwa kwe kuwasisa oba okugaba omwana ow'obuwala. Omwana ow'obuwala olw'okuba nti yalimu ensigo oba yazaala oba yalina nabaana, Obusiraamu butukubiriza okubanga nabaana yo ogikozesa mangu nga tonnaba kugenda mu butwa bulala, nga nabaana eno tennaba kukaatuuka oba tennaba kukula nnyo, osobole okutuzaalira abaana abalungi, abaana abalamu, abaana abagezi, abaana abatalina ensonga zigenda kubatawaanya mu bulamu bwabwe. So tukubiriza nga nange mwendi abaana baffe betuzadde abatandise okukula, mikwano gyaffe mwenna gye muli, ensonga ezatugambisa tufumbirwe zisukkira ddala ne ziva ku bye twagala oba bye tweyagaliza, wabula ziri mu butonde muffe mwennyini, nti otuuka ku siteegi nga obanjibwa ng'era omubiri gwo gukubanja. Era kyobalaba nti era waliwo siteegi eyo gy'osanga nga naddala eyo mu byalo obwana bufuna nnyo embuto, obulenzi bukkirira nnyo mu nsuku okubanga buyina obuwala bubukuba engwala, okuba nti munda muli mu bwo mubeeramu ekintu ekijja nga kibanja, ze tuyita hormones oba gye tuyita eminnyo, gibeera muli nga gikutambula. Omuntu ayinza okugamba nti naye nganze ebyo sibiwulira. Mwana wato oyinza okuba nga toli mulamu bulamu, ng'obulamu tebuli mu nteeko, oba nga teweegendereza bwegendereza, oba nga tofaayo, oba nga teweetegereza. Naye Allah olw'okuba nti yakutonda ekyo yakikuteekamu dda, era sisitimu etambula mu bulamu bwo.